Jako akawuwo. Ebyo bufuzi mu disitulikiti y'Buikwe bitandise na bbugumu anti bangi ku bannabyabufuzi beesowoddeyo okusiguukulula abakulembeze abaliko mu kiseera kino nga bano nno batadde akaka ne balangira abagwira ku beesibako mu kitundu kyabwe. Bajudisi mwamutemu mulaba mwali museeyo okujjako embaga n'okwanjula ku luno nno mwebeereremu njagala mundaga akasiisira wekali mwina magamba nasubu bavuma abantu b'erugazi tulina okwebeereramu. Bano bakkaatiriza nti abantu kati bavunaayira ne bajja Buikwe okukulembera wabula olumala okulondebwa tebaddamu kulabika mu bantu nga bino nno babyogeredde ku kabaga keeyali mmeeya wa Lugazi Munisipalite John Bosco Nzima ku kyalo Namengo mu Lugazi bw'abadde ajaguza okumaliza emisomo gye era nga yafunye diguli mu by'obusuubuzi. Tutandika okutegeera era nga bwe bagambye nti abagagga bagenda kulonda abagagga bannaabwe naffe abaavu tulonde baavu baki bwe bituusa kalu tugenda kawuzaamu ebitundu ebyo abantu batandise okugenda okugyayo amasente mu bbanka bajje wano babawe mu balonde akibala nti mu palamenti ngenda kukola obuwumbi busatu bwe nteekamu obuwumbi bubiri oba kamu n'ekitundu mbako na sente zange zisa magoba era abatajja kudda bakira buli asituka okwogera alangira bukulembeza obuliko mu Buikwe bwe butaina kye bubakoledde ne bakyukira abalonzi okwekkiriranya n'obusabbuuni wamu n'obusukaali kyokka olumala okulondebwa tebadda wabula nga badda mu kwegagawaza. Ekimbuma wano mu Namengo wano waliwo oluguudo lwa Semugoma mulumanyi olwa Semugoma bagamba baalukozesa obukadde 15 bali babutemyeko yadde enkumbi emu bweti kale kyanaku nnyo okulaba nga tulina obukulembeze okufaanana kutya bwe buti. Bano banokoddeyo abakulembeze okuli Judith Babirye Mulindwa Sozi wamu ne Mmeeya Dewa Tumwesigye olw'obuweereza obw'ekibogwe enguudo embi kasasiro mu kibuga Lugazi ajjudde wamu n'ebirala. Ekyo ekiviirako ebyo bannabuyukwe ekitutuuseeko y'ensonga ya Honorable Nansubuga gye yagambye ey'okukyamuukirira mwe ebyammwe bigwa bugwi. Wano yaliko mbaka Salongo Beka asinzidde wano n'awera okusiguukulula Dewa Tumwesigye ku ntebe y'obwa mmeeya kubanga talaba kyakoledde Lugazi okuleka abantu okutubira mu kasasiro. Mulonde omuntu gwe mukola ki gwe mwetaaga si gwe mwagala anaasobola okubatuusaako ebyetaago byammwe. Ndowooza ku radio mwekiwulira bwe baatugamba nti nti bw'oba oyagala akangugenda wa naye nga ddala batugwanidde okuyitibwa. Ye yaliko Mmeeya Onzima agamba nti tayinza kuteebaza Mukama olw'okumugumya n'amalako emisomo mu mbeera ey'okusomozebwa nga muno nno mubaddemu okusibwanga entakera olw'ebyobufuzi nga n'amaka ge kkooti yagateekako ekibaluwa ekigatunda ku nnyondo olw'emisango gy'ebyobufuzi wabula n'asekerera abo ababadde bamugeya nga bwe yaddukira ejjinja okuyimba takisi mu paaka. Alijjinja ayita takisi ayita zigenda Kampala kumusanga basaba ne bannyabo. Juzi wenalangirira atasalangirira juzi nalangirira emyaka esatu emabega nti ngenda kwesiba okuba memba wa parliament abantu ne balowooza nsanga ase yasisangangako bwemba ngambye ngenda ku kino mba nsazeewo ngenda okusalawo nga neebuuza dde emyaka ng'ebiri. Onzima ye Mmeeya eyasooka mu Lugazi nga yali ku kadi ya kibiina ekya SDP ekyali ekya Michael Mabike wabula kati yasaze eddiiro n'addamu FDC. Naye abatuuze oba bannanga abamu ne baŋŋamba aa munisipalite ekyali mpya sooka otuweerezeemu ku munisipalite ne ŋŋamba nti kale. Patrice Kyewalabye yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television. Naye mulowooza nze noono ani yabagamba mbuno okusula mugalagi mufuuka mmotoka